Atenga jeno Yoweri Tibwabura Museveni afulumyemu egwanga erya Uganda okwolekera United Arab Emirates techadachi ye omukulu Bobi Wine eyagana okuzikiza paka nga Tibwabura afulumye entebe yo chadachi akomezawo ate Tibwabura byayogera mu 2-3 nga kolokota omukulu Idi Amin Dada ebigambo essaawa zino byayogera ng'okusinziira ku Bobi Wine ate ye Tibwabura abikoze n'okusinga ku Amin gwe yali akolokota nsonga za mawulire era nkujukiza Haji Mukisa eyewayo okubanga kuyamba ebizibu ebiba bikutabuseko gwali yona e Jordan Qatar Oman Saudi Arabia yona mwatu mu contacting musindikire ka WhatsApp ati mwatu ajja kuba akwasaganyiza ensonga naye nga ye omukulu Bobi Wine yaganira ddala Ozikiza essaawa zino nga bakyalimu okungubagira omukulu amanyiddwa nga to lead Simon owanopo eyatuvudde ku maaso ate kyaddaaki Bobi Wine ajeyo ate mwatu ebigambo Tibwabura byayogera mu 2-3 Tibwabura yavaayo n'agamba nti what will Idi Amin be remembered for nti omukulu Amin achiche bali mujukira ko nagamba he thought dying in Mecca would make a difference mbuyaloza nti okufira mu Mecca chinzokola wenja ulo when he was killing people nagamba nga yatanga abantu Museveni yeyongera nagamba ati did he think he was immortal nti ye aloza yali talifa ebigambo bino kitufu Tibwabura byogera mu 2-3 naye Bobi Wine yabikomezawo atema tunga jukiza Tibwabura byayogera ngesawa zino atema byonna byonna byayogera ku Amin ye yabituukiriza mu bikola olw'ensonga nti Tibwabura mwatu abantu basetobala essaawa zino buli omu famire ezimu ziri maziga naddala ez'abannuupu be basibye mu makomera be bawambye ng'era essaawa zino teri amanyiwa gye bali be bayitirivu naye yabimujjukiza n'amugamba nti kituufu gwe lowooza nti tolifa naye naawe essaawa yo erituuka bye bigambo ate mwatu Bobi Wine byabadde ajukiza Tibwabura nga bwe yabyogera ensi neetoolovu essaawa zino yabitambuliramu ebyokuwamba abantu ebyokutta bannayuganda amagye ge gafuuse ekirala era nga n'essaawa zino batandise okukola propose y'amagye okubeera mu masomero tetuli tetumanyi lwaki naye nga nakyo kyatandise okutambula naye nga byonna omukulu Bobi Wine yabikomezaawo abijjukize Museveni nga we yabyogera naye nga ye agamba ekintu kimu essaawa yonna obudde bwo bujja kutuuka. PROJOURN Media, liking, commenting, and subscribing.